Abatuuze mu Church Zone e Buwenge North Division mu disistulikiti y’e Jinja baguddemu enkyukwe oluvannyuma lwa mutuuze munnaabwe okufa mu ngeri etategeerekese. Kigambibwa nti poliisi yanonye Fati na Kigenyi Kayera ku ssaawa ng'emu n'ekitundu ez'okumakya ku nsonga ezeekuusa ku ttaka. Nga omusirikale omukazi amukoba ati tukunonye. Ati munonye? Ati munonye gwaki? Nga omukayira amukoba ati safiiri. Era ondeetere poliisi nga twali twakaboniwe mu kkooti. Nga amukuba ati ndatujje ku poliisi baliikola ki? Baliikolesa. Okusinziira ku b'enganda ono lumutuusizza ku poliisi embeera emutabuseeko pressure n'emukuba. Bakanze kwegayira poliisi bayamba okutwala omulwadde mu ddwaliro nga abasirikale babalaata bubalaasi. Awo tugiira owulira neighbor wefe era atukoba ati bamukubiira essimu ng'ole pressure dimukubye. Ngiira otuuka awo mu kifo abantu ababeera abasadde okutuyamba batuleese n'abakazi ati mumubeda nti muli kumwenda ino mumubedi. Tukitegedde nti ku ddwaliro e Buwenge omugenzi kyaddusiddwa yatuusiddwayo nga mufu. Najja okunona ssente okwirayo nga ambyulensi bagirese nga bamuteire nga n'emmotoka ya poliisi bakaali mutwalamu aye nga ambyulensi eri awo. Bamutamu baleeta abasawo mbu bamukole ku check up abasawo bamubu afiiridde. Kansala w'ekitundu kino Mugo ya Habib agamba nti poliisi teyagoberedde mateeka kubanga ensonga z'abano ziri mu kkooti. Poliisi eri kwakitinga ane professional. Omukazi alina omusango mu kkooti ali suppose okuripootinga nga ina epo. Why do you arrest her today? Ng'olwaleero kumunona even the complainant ayikwidda maka agooyo. Is it acceptable nti complainant naida nange mamaka agange ate ng'omusango guli mu kkooti? Oluvannyuma lw'okulemererwa okwogera n'akulira poliisi y’e Buwenge tukubidde omwogezi wa poliisi mu ttundutundu ly'ekiyira abengako n'ategeeza nti abadde tannatuukako mu kitundu awagudde enjega eno. Abatuuze bo banyiikaavu ddala era abadde baagala kutwala mulambo ku poliisi nga bagirumiriza nti yaviiriddeko okufa kwe.